mu UFMI sekulisari jena wa UFMI mkulu sema andasebe dachika ye mje ya mbise wabaka utuose muka mamulonje sila chona sila chona muka mamulonje razebele azwe wewa mafanya sema andapena aji na inga basinga mkatimba wati gina nga tutekite mbe inanga ni jena sekutari wa Uganda Federation of Movie Industry tadi mtu anyeza kunye nyola chechi wa umu ntunga afudu kunye kuhu ya vila afudu atena tadi ya inza kuli na ulumi kutufu kutio mtu kwa ulanga vili kwa umu agaru hawe kusingu ya vamu vili mtuwa nolwe songeyo Fenga Federation Iverini mwabande muna katewa mlonji ila tufili mtuwa nyo empati waga ya kusasila wa famile atera njagaloko saka kisaka no kutegeza hawa kulembila National Theatre ndi theatre echifecho si chifuchaba subuzi wa mboga si chifuchaba boda si chaba taxi na yecha hawa kosi wa nabitoni tewali huo programu yo naya wa teo sobola kugana mubili kwa Iverine kumala uru na kunoyuru wa umu Nore songeyo hawa kulembeze baswariko akurumu baswariko bategerenti wa nabitone akakisake tufuna okugenda mchifecho kutuku wake ilisi panyuma kika nukoka Nore songeyo ya kusabamu kama katonda akumiawe njueno nekuruwa federationi obaka tukukua sizu mkulu ubosa siru mkuma tunyulebe wa mkama wa katonda wa mkulu Abina tuyanza, obubako bubude wa honarebo Geoffrey Rutaya Butuse bulungi, tali mugwanga na yanyo lido wa munafe Netu mkwine kwa mungaro, butuse kusimu ya bosa seru mkuma Nsimbi, tuwele duwa honarebo aranise wanyana Tuwele bagumonti njirina Na ye mwanyo mwanguwa mjinsijeko Katulete omwana Omwana wafe ya kiliza ya Gambia A, ndi mugumu ichimara okuogera mu kiseera kino mukama waffe Vivian Tendo abadde mukwano njoga ibiri na lagumba de saba nawo je Vivian Tendo omwana ono agirenga woli tukutendereza Yesu Yesu oli mwana gwandika omusa Ewaza Omulokozi Wambulera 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 Wambile ya fwezi ya mama wange Wambile ya nge ya tata wange Ama kule mbeze Kulomu Shidiche Ama imbi Na katemba Na wanchumwe na Tuwa zokuwa olwalero Na tuwa za mukama Tuwanda Chitafe Alimukuru Kuruna olwalero Na tuwa za kulomu wa umchala abade umchala umsaja nyo ado umchala wa amanyi umchala umangalo wa amanyi uwechisa janga tusala mkama amuse kumbi amuse kumbi ya mwiteke kusimile kubaba damu lakana nyo katunda ka wakulipiza ina sabila chinsabu nukiza kwa amanyi tijia genze agenda bela kumbi ni katonda ila ababade wa muagala ababade wa mamu ya ambako mwena agenda tuso kukunyelo waka mwe nukulumi kwa mwe daradaradari wa katonda mwenye ni nyo ichitafe ndari mkulu yukagala kwebaza abantu abenja ula abantu abaziba tukwede lao Mbira dara mtani kwa Tukumaze mbira yukurati
tuingira miaka etano nga mulwadde nkibaliza mukama ekyo kuba wewa waliwo oluusi abamu abatatu anakukisa kujanjabwa oba kufuna kudagala nebagenda bugenzi naye ife tufunye omukisa okubeera naye mu bulwadde tumujanjaba nitusanyuka wamu naye mubeera gyabaddemu yadde nga tabadde yali takola ate nanakawamugenda tetukola naye ku lw'amaanyi gammwe bannayuganda tusobodde okubeerawo emyaka ena paka mukama wamujjuludde naba omukisa guno okwebaza tubayi famiry okusingira ddala omukulu leta busasera nkuuma nga tubeereddewo mu buli mbeera era mu buli ngeri kazibe sente kebe mmere kakabe mafuta tutwala mu ddwaliro kubanga olwotwabeeranga ezzana nga tetulina mbula naye omwami nayita kukosesera nkuuma nga jja kubanga ebiseera ebyo nga ddalisisi bagikola kiro nnyo olusi musawa gya saawa 8 ogwekiro saawa 9 ogwekiro leta kukosesera nkuuma nga avuga emmotoka ye obwakwata tasobodde nga tusindikira omukyala yabita mabife nga ajja n'atukima n'atutwala mu ddwaliro n'atulina ne tukola dialysisi n'atuzza ewaka leta kusesera nkuuma nsaba mumpeereko obugalo obwenjawulo yebaziza yeranziza nye mukama amusaba ayongere okugula amakubogo akutuse gyonene gyotasuubira nantwala omukisa guno eza ddala famire ire yange yonna yonna okulimugana wange ono okeca isaac abereddewo kubira ddala muntandikwa ebyaddala nakasewo nga twasula fenafenafena katanga tewatuwa nakasero gani asikali tamubrabizmukisula naffe naberawo paka nakati era nebaza ne mama waffe nabuli membego okumukiriza obeera naffe nokulaba nti twali tumwetaaga nitusigala nasigala nga tujanjaba nyongere okwebaza nebaza abantu abalala okuli abayimbi ab'enjawulo abatubeererawo abayimbi abangi batubeereddewo butuufu tusimira ddala okusinga ddala nebaza omuyimbi spice diana yafunanga obudde wakati buli mwezi oba buli weeks 2 kubanga alina companies zabadde ali ambassador nga bamuwa ebintu kubaye babimuwadde babisitula nabitukwasa oba nambita nengendayo ewuwe nitubikima nga bituyamba nibaza omwami edigenzo naye nga abadde atubeererawo nnyo mbeera ya sente wasente twali tuzetagira ddala n'abayimbi abajja ewaka nga nebatukyaliranga bangi buli mukyalyatembeeranga natukyalira rema namakula tugina amasanyalaze sofi gombya samugombya robert kyagulanyi sentamu bebaza nnyo kwebale ama agazi emikisa gyammwe mwongere okgenda wala era mukungule ebingi ebimutasuubira tusa n'okwebaza okwenjawulo ennyonyonyo eri abanamawulire ba media houses ez'enjawulo ne social media ba bloggers ab'enjawulo bebaza nnyonyonyo kubanga mutadde kinene kuffe kwama wadde nga baterangawo omukisa okuwulirwa okutoweza kwetuka eri mubantu n'okukunga abantu okufuna obuyambi era mbebazanyo banawulire mwena neba hosts wenabonabona ba tivi era nga nsaba mukama namwayongere obagaziyiza emikisa tusa okusaba okwenjawulo era okwebaza okwenjawulo eri abantu abatubereddewo nnyo mungeri kusasulwa muntu
naze wa mjwe na ina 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 kamu kama yeka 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 ya subola ukubasa sula ni wazanyo muaminule baka rasti abade nga tulise mele ulirunaku pamele ya feyo na ina nga tulisa ulirunaku ne timu ye uliati jaki Alex baka rasti ne dokasi nga uliotugenda au ni wakula wabulami kumuli yango I'm going to go to the parking. Mchalo mu, natukubile simu, mchalo mtasofila wafu.